Buli muntu kunsi kuno bwakula ebimu kubimuwa essanyu era byesunga kwe kufuna ezzadde lino okulifuna kisoboka mu ngeri bbiri omukyala ng'azaala ng'ayita mu kusindika kiyita normal birth delivery ate abalala nga babasala kye bayita C-section. Njagala kunnongoosa lwa nsonga bannongoosaako kati saagala kufuna bulungi. Ebirungi obiri mu kuzaala obulungi si buli mukyala azaala nti asindika omwana normally nti bamutunga nti oba akosebwa. Eddagala gye liri ng'osobola okuzaala n'osindika bulungi omwana wo n'oddawo. Ku mulembe guno okulongoosebwa kweyongedde nnyo nga kino kyaleetera ne minisitule y'ebyobulamu okwebuuza lwaki abakyala abalongoosebwa beeyongedde bw'ogeraageranya ne bwe gwali edda. Nga mwaka gwa 2016-2017 abakyala 25 ku buli 10 be baalongoosebwa kyokka nga bwe gwatuukira omwaka gwa 2017-2018 omuwendo gwali gulinnye nga kati baweza abakyala 28 ku buli 10. Abasinga obungi bwe tulaba naddala abakyala abato ebiseera ebisinga ensonga zaabwe zeekuusaako okuba nti tebaagala kuyita mu bulumi obwo obw'essaawa ezisukka mu 10. Omuntu ali muleba sazi ensonga ze basinga okuwaata baagala kuyita mu peyini so baagala okuzaala omwana nga tawulidde ku bulumi. Naye nga ddala ebyo ebyogerwako waggulu byandireetedde omuntu okusalawo okulongoosebwa. Okusinziira ku basawo waliwo abeesabira ekiso naye nga be batono ku abo abasalibwa olw'ensonga ez'enjawulo eziva ku bo bennyini oba n'abaana be baba beetisse mu mbuto zaabwe. Tulina type z'okulongoosa bbiri, operations. Operation ezisooka tulina kye tuyita emergency operations, nti oba oyagala oba toyagala omukyala oyo n'omulongoosa nga gw'omusawo omuku gw'aliwo bw'otamulongoosa either omwana agenda kufa ng'afiira munda oba maama yennyini agenda okufa ng'omwana amaze okufa n'ayabya n'abaana. Naye era bano bakuba akaama nti tewandisazeewo okulongoosebwa bw'oba ddala olina obusobozi obusindika omwana. Abakyala bonna bafuna embuto bagende mu malwaliro beekebejjibwa abasawo babatandike ku ddagala kubanga bw'olabirirwa ng'obuto lwakagendamu at least mwezi gumu oba ebiri oweebwa eddagala erinaayamba omwana n'okutonda ne twewala obulemu bwe twayogeddeko. Nazifa Nampeera yakusakidde eggulire lino Proud Kedi TV 1.